Tewali kintu kinyumira abasajja nga kulaba ng'olumizibwa. Actually si basajja bokka, abantu bonna ab'okunsi. Banyumirwa nnyo okulaba ng'omuntu alumizibwa kati njagala okugamba. Omutima ogwagala gwe mutima ogumu ogusobola okukyawa. Tewali omuntu ali placing mutima mbu olw'okuba bamukyaye. Naye asobola okukozesa omutima gwe gumu mu bulumi obungi n'akyawa. Abantu bonna b'oli nabo kasita olaba nga gwe abeesibyeko kitegeeza si be bantu abatuufu b'olina okuba nabo. Newankubadde oyinza okuba nga toprovidinga ssente ku bantu abo naye osobola okuba ng'oprovidinga ebigambo ebirungi ebisobola okukyusa obulamu bw'abantu. Era njagala okukutegeeza. Eya abasajja abasinga bagikozesa nga advantage ku bakazi. Bwakizuula nti omwagala, bwakizuula nti ofaayo, bwakizuula nti omuwuliramu. Ayagala buli ddaki kobere ng'okwomberera mukwomberere. Muganda wange, mu ngeri y'okuwona yokka omutima, it is about giving distance to some people. Bw'one atandika okweyigiriza okusembera ewala abantu ne weeyigiriza okubeera wekka. You will be the strongest lioness in the whole world. Abantu abasinga toyagala kubeera kokko wekka. Beera kokko wekka. Ojja kumanya okwagala. Ojja kumanya how worthy you are in your life. Mwagala nnyo okutuula mu bikoosi ebingi gundi waatali sigenda kubeera wekka. Ekyo kyokka ekisibya abantu bangi mu buwambe bwa relationships. Naye bw'okeera ku makya ng'olina ebyokukola. Kasita weemanyiza okukola obeerayo ne banno n'onyumya ne banno buli kimu otandika okulaba nga kikyuse ate n'ekirala bw'olaba ng'omuntu gw'oliko olinga amusindikiriza oba amwesibako gwe ng'omuntu ng'evidiyo bw'egamba osobola okuwaako n'omuntu omulala chance unless ng'omuntu oyo yakuwasa bya ddala bw'aba yakuwasa bya ddala ng'oli mumaka ge osobola okutwa n'oyogenda ne bw'olaba nga tawulira osobola okugenda mu maaso n'obulamu life still goes on. Naye mulekeraawo okubeera nga weewozaako. Obeera obutakiika omuntu ayagala obeere nga gwe mukyamu ate nga tewaliiwo nsonga lwaki. Ng'akimanyi kituufu si gwe mukyamu ebikolebwa nnyo abasajja abenzi. Omusajja akwebakako n'akukoowa batera okubeera n'obuzeezeze obwo. Oba okulowoozesa nti gwe oli mukyamu asobole okugenda okwendeguza ku balala. Kati njagala okutegeeza w'atuukira okudda asange nga naye wafunamu eyakuyingira mu birowoozo. Eya kugenda dda mbongo kubanga buli mukazi alina omusajja amukwana amwesibyeko newankubadde abaakulina. Naye njagala okutegeeza osobolera ddala okumuvaako. All we need in this life is happiness. Bw'oba essanyu toliraba wotema.